Bamudusiza. Bamudusiza. Amusibe esaati. Mumutwale mu ddwaliro. Mumutwale mu ddwaliro mama. Wano kwerona nayo wangu mutwale kwerona oba naye muwano kwerona wangu ne polisi yeno baji newo gikubira essimu tebatuuka. Seka kiki ekikubiza muzeeyi? Mulinnya mugende mwenna. Linnya tugende tugende zeno. Namasa jangu, namasa jangu. Ekintu ekibaddewo tubadde mu kuziika. Omuntu eyafudde yabadde mu sisita waffe, mukwano gwaffe. Omusajja yamukubye emiggo n'amutta ekiro kya jjo, n'aba n'amuteeka mu nnyumba n'adduka. Okiwulira ndowooza kati tugenze okwogerako olw'okuba bamuzaala eno n'omukazi bamuzaala eno, kati ab'ekyalo ne beekolamu omulimu balabike nga bakuba ffe bakola ki abakola naye. Okitegeera ndowooza kati tubadde tuvaayo ne tubasingana nga batutwevu mu kkubo kwekola ki ogiyitire eddakiika 5 ne ogiyitire eddakiika 1 poliisi ogiyitire eddakiika 1 olutalo lwali terunatandika nayise poliisi naye poliisi oyinza okugiyita emaze essaawa 2 nga tennatuuka. Abazze ng'omuntu afiiriddwa kitegeeza mwena muzze kukungubaga. Teri muntu amanya nti ono bamuyita bw'ati ono bw'ati. Naye oli bw'ajja nga yeetegese ate okulwanyisa n'ava eri n'akunga abantu mujangu kimanya tugende tulwane tulwanyise omuntu ate nga ne information gy'alina nfu. Omukyala abadde waka wava n'agenda n'akola. Omwami tamulondoola wa gy'akola. Genda waka tugenda. Walinayo omusiguze we eri naye amugamba nti ate mukazi abadde alina ebirwadde bye. Katonda naye Yesu omusumba omulungi ng'atutegeeza ng'atuzaamu essuubi newankubadde nga tuli mu kiseera eky'okukungubaga eky'okukaaba amaziga omukowo mu luggya luno okuzzaamu essuubi titulina omusumba omulungi. Oyo nno omusumba omulungi yajja okukubeera okutambula kubanga ekiseera ky'oyitamu si kyangu. Bino byonna ebibaddewo katubyerabire naye tumanyi gw'omanyi bw'owulira. Olutalo lubadde wakati w'enjuyi ebbiri abako ffe ng'abamu ekyokutwala omuko omusiguze mu bitooke kibadde tekisaana, naye ate bw'oba nga ggwe obadde ovaako emberebeze ey'okuvuluga omukolo ogw'okukulembera ogw'okuwerekera muganda waffe, ekyo abakikoze tebakikoze mu bubi, bakikoze mu busungu na kunyolwa. Ate ekitukwasa ensonyi kwe kuba nga omufu waliwo abasigagana omuguwa nga buli omu awoza ate bbaawe. Naye wano mu Buganda kyenkubiriza abaana baffe nti wano mu Buganda ebuko tebalwanirayo. Yajja n'ayanjula. Kakati awo tosobola kuba ogamba oba ono oba wali kubanga bonna abaana bonna babeera bakyamu kubanga naawe bakkiriza okukola kyokulwana. That means yabaddewo okulwanagana wakati Wa abako ababiri. Mannange, abaana abawala bakubiriza mmwe muleme okukyanga abasajja.